oyamba daka kofira ka noop aka people power go gamba kabaka janja bwe kabaka olimubuyo ka wakati kilo olika sujuru binga olina masole gwe saba ganzo kojja wakabaka abakole ebyo kamba buli bati baagala kabaka kuteka wo collision wakati wa kabaka ne NUP. Otaka kodi yaka kofira ka NUP novu makatikiro wa Buganda. No gandhi ya kusirika. O waka waka na NUP wali mo competition. Are they competing? Nze. Deputy President wa NUP mu Buganda. Nkuleke mkutade kwa waka kofira. Ofu makatikiro wa Buganda. Nsirike. Nichiko jogo. Sita gera vya ufuzo vitambula. Sita gera nji ona inachi avuga na ya atuwe kwe SM. Gosewo lukonko wakati weni Museveni musiru obutamanya nti amugoba mu Buganda. Museveni musiru obutamanya nti nino uteka we mbera eteka wanti waluo collision course wakati wabaka waka na NUP. I'm the deputy president. Nani minister waka waka. Ovumeka tikilo. Ochiopole naba gireka. Nganze miyuka chagulanyi. Nsirike ngamenti amanyi amanyi wakizi wa fenyo omanyi. No, I can't do that. Mbambi trains a cause. Eyo kuma akuma abantu ba Buganda batambule na fe.